Magumba Ivan ni msajja musoga oyigino amagumba agafumita era mbasubiza tebo temukomyawo kumpagira tusiganga tambula fena wabo wagifuze wini zetufuna mbasubiza nyabawo obuwanguzi bwemwagala omanyi nagenda ne nyingira mwengeri bwembadde muwulu nga sina mukyalo naye mukyala wange yagenda nalobako kati ŋŋandyawo ntagalatagala ne mukwetega kati ono n'agenda najja ate nga alimu akanyirira ne ndowooza mukyala ne ŋŋamba njagala muwase kati nali mukiraavulaavu nangwira n'ankuba nga ndi mukiraavulaavu n'asobola okungwira n'akolaki nako naye mbadde nsaba mpe kyasi oba nsaba bapromota kwayi sijja musabayeko omuwa ntajja kikkiriza naye bapromota muveeyo abateekateeka pate eyo kubanga kituufu ekyaliwo kyali kituufu addemu akkirize tuddemu tuyingire emiguwa omulundi ogwokubiri twekakase kituufu yali bwini oba yali bwini nga gyange kubanze muli mwewulira era nali mwewulira naye olw'embeera gye nalimu nalimu obukosefukosefu ate ne kampu yange teyali ku standard kuba kampu yange yasinga okunsuula yagenda n'ekyankalana nembeera nga nange kenyini omulwanyi ndi confused kati nanfunira mu tayimu eyo nti nali confused kampu yange yali ngeri organized terrested kati guno 2023 nze nkakasanga Magumba nti abawagizi bange ndobawa kye baagala era ssaawa yona yonna nsuubira obubanjulira ekiri ku lujjuliro kuba ndi mukweteekateeka ndi mu gimu neeteekateeka obudamagi bwonna bwe nalabamu bwonna ngenze mbujjamu abancankalanya obwongo ku spaiti eyo bonna nakola ki nagenda ŋŋamba gye era sijja kkoma awo nsaba ali eyampulira ng'olina kukaa ng'oyimiridde osobola okujja n'onkwatako nga sapponsa kubanga tekirina sapponsa basapponsa bonna nabatadde ebbali kati ndi zekka nyimiridde zekka kati oyo yenaye n'asobola okugamba nti anze Magumba ankola era nsobola omukwatako ne mutuusa we njagala asobola okujja ndi free teri agenda mukuba ku mukono nti sijja tajja kukkiriza ndi zekka kuba promotion ezigundi bonna bonna mbadde ntambula nabona nabatadde ebbali akwetaaga kufuna atya aneetaaga so okunoonyako wano mu KBC coach media abasobola okunfuna direct ninawo jimu ali ku makezo agandi yafunyemu obuzibu ne batusengulamu naye tujja kufuna ekifo ekituufu ekijjo besinga nange ng'amagumba nina ennamba y'essimu zosobola okunkubirako ateero eri 0754 39 97 9 mu luzungu 0754 39 97 9 eye mutieni eri 0780 022 06 46 mu lulimi olwaffe olw'obuzaaliranwa eri 0780 226 46 bwenkubirako oba onfuna kuba kati saayo neetagisa abasapponsa okunkwatako 2023 abeere wanjawulo kuba tempira njagala kuba na ku bazungu kuko ye bannayuganda era saana bapromota bona mbagamba buba muyimiridde mundeeteyo ku busajja obuzungu obuno buna kenya simanyi buki munange nkube ku basajja ab'ebweru kuko ye okuba bannayuganda kivuga nga nali confused mu guessing room kuba nali njagala kuba omunayuganda asembayo muwase oyo tumute tubeere nga tukuba abasajja ab'ebweru bokka naye ate ttiimu yange simanyi kye yali erowooza n'enyingira mu bwongo neeteekawo embeera gye saategeera ne tusobola oluwuzinga fight naye nga saa nayo nansaba abapromota baba gye muli mujje nze ndi lweddo otambula nammwe yenna ajja mwaniriza obuzibu bwe tulina wano e uganda ebikonde okula tosijagamba nti tebinnakula ebikonde ebyakula byakula dda kuva ku mirembe gy'abaamiini naye ate abaliwo abakulembeze baffe be bakitwalamu kosiro kitegeera abakulembeze baffe bakitwalamu kosiro naye ebikonde byakula dda ensi zonna zitumanya ate ensi zonna zitutya nti bannayuganda balina babokisa abalungi bamanyi nti uganda erina babokisa abalungi naye promotion zaffe zetambula nazo n'abakulembeze baffe be bakikwatamu siro kitegeera naye bwe bavaayo ne bagamba tuwanire bokisa munnayuganda naye akwate ku WBC tukisobola kuba tulinawo abasajja bano ab'amaanyi ngate baana bato fe wetuli kati Shadir wuyaze naye waali gundi yani Salongo Kabona Medi waali bwe bali abaana bangi kagundi kamadasuwafaye katwe gyali ababokisa webali bw'oba ovuddeyo n'obakwatako wetuli naye bakulembeze be bakifuddemu nkosiro naye ng'ebikonde by'uganda byakulaga kwanza ngenda ku box lake nenkebera ebikonde bya uganda ebikonde bya tanzania ebikonde bya kenya east africa emirireta mu bikonde ngate uganda ekuze nnyo mu bikonde kuba ensi endala omanyi nga tezina na amacha kati nga south sudan telina amacha ebuliriza bugulirizi bano bamanyimuuko ebikonde naye uganda yekyasize buli buzanyi amacha tulina pro tulina naye abakulembeze ne batukwata obubi tebamanyi kubudaabuda muzanyi nga abasajja ab'ebweru
kwa umusajja we promoter webwe yamanya omulwanyi ye business ye amanya omulwanyi bwalwala abakoze rose kati ayino kufayo ayino mujanjaba ayino kumulisa ayino kumunyusa kati nze nafunamu challenge ndi wa polisi kuzanyira polisi era abasinga abantu obwekyo naye nze nafunamu challenge nendwala nengenda ku polisi ekibuli okufuna treatment bankebera naye eddagala libampayo ate bampatekeza apatite za kulya nenga ate nabagamba ndi mukosefu maguru ate nga maguru byegazanya ndinamu damages eninofuna ne bankebera ne bakikakasa nti nzirina naye tebampa treatment ate bandagirira kliniki kati echallenge yo gye tulina tetulina ziproposion kukwatako abani nfuddeko nti omulwanyi waffe mulwadde tumujjanjabe asobole okukola kye twagala bo banteekawa banteeka bbali kati nembeera nga kinkakatako nze ng'omulwanyi okwerwana kaya nafundikira ngenze kategula biddagala biganda kwa nayina sete zigula ddagala kwejjanjaba nagula nafuna biganda mumikwano gyange nenfumba nenywa nengamba kati njagenda nwane gw'omujasi owa mujasi challenge yo gye tulina nti bapromota baffe tebatunuulira mulwanyi ye amutunuulira nti leero mugyemu emitwalo ataano naye tatunuulira kiriffe ekirooto kye tuba nakyo ng'abalwanyi akatiza ekirooto kyange kye nnina neegomba okugenda nwaniyeko mu Vegas mu America nga nwana kufaita ez'amaanyi neegomba okubeera nga balagira nti Magumba Vices Mayweather nga balagira nti Magumba Vices Kaya Gundi ani musajja wange gwe neegomba Aluvalezi Kanela Luvalezi naye kinatuka ukitanga sina promotion kinetako kinatuka ukitanga sina bakoach kinatuka ukitanga sina mtu andiko sisobola kyetu sako nze jakera nziruke nzije sawo njikube naye sija tusibwa kecho rwasoka sina connection na baliwa na bali tichi echizi wenye cha tuna challenge tulina tifenga ba boxer tetwaso manyo genda wala kati bitabo biba bitono tuba tutagisa nyo abantu kwata ko okigobya ne wabera boxer bebwe tebasoma nyo genda wala ne bayina abakwata ko bo manyo mu rwanyi business kwenzimbo omwana ajja kumkolera okiroto kyange kyecha ate abantu kibatalina abona atunulira nyo esowani ne yemere tulidwa lero natatunulira yacha ne singa bajjamo okuyingira mukya tuzimbe ya abana baffe balete yebiroto wane byamanyi balete ku WBC nga Uganda bwe yakolanga kati nga mini bwe yagamba nga agende mu America kubeke otra eva na kuba ogwo mutendera singa gukomawo wano n'okumukulembeze natandika okufuka singa ku bikonde tusobola okuleeta ebintu ebyamaanyi tusobolaleeta emidaali tusobolaleeta emisipi tusobola okwogerwako zona ekiseera kyentuuka nga n'okulya nva wano eno oli omukazi afumba chai nampaka kopoka chai nga tekulina kagaati nga tampadde kawe lwaki nti ndi boxer wa polisi ndi walinnya nate polisi swaga nti ono boxer alina okuba ng'agenda ananyweho chai oba afuneyo omutwalo lawe si buli lunaku oba buli wiiki yechallenge eyo gye tulina tebali abasajja saawe obwosanga omwana ali mu America ng'alinganze Magumba kuwiniza ennina n'abawagizi b'ennina n'erinnya ly'ennina saa eno singa neevuga singa nina wakamotoka naye nga niakampade poromota naye saa eno poromota ade n'ennyumba gyesulamu zagyesasulira oba ndidde wasiridde tayagala mmanya wabula ninda lunakuba fight nga ngamba tugenda okole ki tugenda olwani kati oba owangudde oba oluuzi nze yeteyetaaga mmanya yekintu kimu ekisa kiwedde akuŋŋanyizayo akakadde kakoolunaku tayagala mmanya kiddako nkya nga noonya mulwanyi mulala ng'oba ogwadda lute bimukwatako kati echallenge eyo gye tulina 2022 tebadde mbi ntambudde bulungi enwana zonna zenfunyemu mbadde nziwininga era mbadde nzanya bulungi nga nziwangula bulungi nga bagize kyebagamba kyonna nkikola era tetufunyemu damage yonna mwaka guweddeko nga tetulinamu damage era tegwadde ku bigo gye tuli mbadde nali mmanyi nti ne guno 2023 tekijja kuba kikambwe nnyo naye twafunamuko ka challenge ka damage ako ke twafunamu akatono ennyo ketwagala otezaamu wa mu business bibaamu manyi ebikode business wabawo losi ne wabawo win oli abaze kuwangula nga nange nze kuwangula olusaidi yamacya teyali mbi era nali bokisa mulungi okufadda kuva ku amacya nga nimukubi wa keo era omusajja yali omu eyantawanyanga era ndowooza yannemesa okulinnya ennyonyi emirundi ebiri bamuyita babu isofu saye nazanya eve owomumanyi azanyirako babu yannemesa okulinnyako ennyonyi emirundi ebiri eka eyantawanyanga ku amacya naye nze kuva ku amacya naye musajja mukambwe ali musajja mukubi nga bwe ndi ku pro era nga nze abakizi mbawa kye baagala era ng'ojja mu fayiti yange naye ofuna ky'oyagala kye baluwa amacya wini zenzijukira ziringa musanvu munaana awo kwawonawona nagattako ku fayiti entoninyuze mmanyi zenalwana ku amacya nali mu fayiti 8 mu mukaaga
naye winize zijukiramu okozenga nti kati najuwangu najuwangula nga akakasanga zijukiramu mutu weziyinga musanvu mukaaga zezijukira ngate zonna ezisinga keo mulimu eza point b zinawangulako point ziri b naye zisigadde zonna nazikubanga keo ate wano ku pro kupro nina fight aga nti chance mbi bagenda ne batusala fight tetwalina video prayer kwebiseera twali tetukozesa bannamawulire batema fight zange ssatu ne bawanikayo nnya naye nalina fight singa kati nina fight mwenda fight munana wini atenga keo fight emurozi kwambadde siri bubi nga fight munana zonna ziwangu datenga kuba keo naye olwa chance eyo gye baleeta ne bagamba fight zitalina video prayer tezijagenda kuboxireke fight ssatu ne bazitema kati eyo fight nnya era zonna wini zonna keo era nsuubira nti omwaka guno 2023 kadamage kano ketwafuna Magumba ebiseera byange eby'omu maaso bye mbirabira ndina abasajja be neegomba mu Uganda wano neegomba omusajja gwe bayita Beast Mugabi mu Uganda erinnya lye yakola era nnali njagala okukola nga saagala muluuzi kyovulayo nga gundi yonna gye nayita promotion yonna gye nayitambula nayo nagigoba nagigoba lwaki tinali njagala okukola erinnya Beast lye yakola tinina fight 10 zonna wini ate zonna keo erinnya lye nali njagala bwentumya abasajja ab'ebweru be neegomba abakubye ebikonda abalungi neegombayo omusajja gwe bayita Kanera Lubarezi mwegomba nnyo stayiro z'enkuba ye n'erikodi gy'alina era wekerera ku boxi leke ndoza yankulembedde kati ekimpa ekitiibwa ky'amannyi okuba nga nkulembedde omusajja gwe neegomba era ebisala byange eby'omu maaso gwe mbitunuulira tukwatiddwako abasajja ab'amaanyi ne nfuna omuntu ankwatako basapoosa abalungi suubira nsooleeta ku misiki egy'amaanyi wa ne Uganda kuba ovumu bulina nekkiririzaamu bw'oba nkutte bulungi kwaffe bokisa tulinga abaana olina kumbudaabuda bw'ombudaabuda nkukolera ky'oyagala nina kumba embejja bw'ombembembejja obulungi n'ompeeweeta nkukolera kyonna ky'oyagala nze nsuubiza abawagizi bonna oba bannayuganda nti bwenfuna promotion ennungi gye ntambula nayo nsobola okuleeta omusipi gwonna gwe baagala wano ewaka ekyo kyenkakasa bannayuganda.